Kirako kakati mu madam teachers class muno twogera ku bintu abantu abalwanirira enkyuka kyuka mu Uganda bye mwetaaga okuwulira so si bye mwagala enjawulo ogiwulira ebintu bye twetaaga okuwulira kubanga atiste tulina walala wetu wakubasanga kwe kujja wano ku mukutu tubabuulirire buli muntu waali mulwanyi buli muntu waali mukulembeze buli muntu waali alina omugabo gwe gumu mu struggle eno gye tulimu ey'okwenunula kubanga twagala olunaku luno okununulibwa kwa Uganda kube nga kukoleddwa bannayuganda mu bungi bwaffe in fact bw'ogenda okulaba the ideological background eya people power yagamba nti obuyinza bw'abantu obuyinza bw'abantu polisi ebikolwa mu ggwanga ebisalwawo ntutambule bwe tuti birina kusibuka mu bantu ekyo twagala kukikola nga tulwana olutalo lw'okwenunula naye era kye twagala era tukozese nga enkyukakyuka nga ziwedde abantu nga bambadde engule twagala gavumenti zonna eziriddako oluvannyuma lw'eno embi eriko okubeera nga gavumenti ezo buli kye zikola kiri informed by the masses bannayuganda nga be bannanyini buyinza tewakyali kubuusabuusa abantu abakooye gavumenti ya pulezidenti Museveni mu Uganda ffe tusinga obungi era olw'okuba ffe tusinga obungi nga twayagadde gavumenti eno eveeko enkya evaako ino enkya situtte wano olwaleero abantu mu bungi bwaffe abaagala enkyukakyuka mu Uganda nga twasazeewo gavumenti eno eveeko evaako ekiro kyaleero naye ogenda kasita gwe ova ku lutalo lw'omuntu atulabye ennaku amaanyi n'ogamalira ku namboze ku besigye ku Bobi Wine mweyombesa mweyombesa bano bavuma bano bali bavuma bali bano muli awo ng'abaganda bye bagamba muneneŋŋana ng'obwana bw'enjala kakati nno kye mutamanyi bannange naddala kuno ku social media mwami Museveni yayingizaako be bayita ba cyber goons nze nabawa erinnya eri cyber goon bakyala kimpadde oba baamawale abakolera mu social media balina gurupu eyeefuula ey'abawagizi ba Bobi Wine nga bakuma Dr. Besigye balina ne gurupu eyeefuula abawagizi ba Besigye nga bavuma Bobi Wine ekigendererwa okutubeezaawo buli kaseera nga tuyomba tuleme okukolera awamu kubanga bamanyi nti bwetukolera awamu gavumenti yaabwe tesula ekirala abantu bano batambuza propaganda yeefuula owa Bobi Wine n'agamba Namboze mubi Namboze akolagana ne Museveni Namboze akola bw'ati Namboze akola bw'ati kakati nga kye balowooza nti mmwe abawagizi baffe abatuufu muli galibo okwo nakwo kuvumwa ebikolwa byabwe byakubavuma galibo ye muntu ali awo ng'omutwe mukalu galibo kati bana abantu balowooza nti abawagizi baffe abasinga bali galibo nti singa onoogenda n'ovuma Besigye nga bw'owaana Bobi Wine aba Bobi Wine bajja kukusanyukira naye mu kukusanyukira okwo oba insighting oba kumemu omulimu lo bakyawe Besigye ekirala nti bw'onojja n'ovuma Bobi Wine aba Besigye bajja kukusanyukira mu kukusanyukira okwo okumewo omuliro baleme kukolera wamu kakati ekinnuma oba ekinnakuwaza tekinnuma n'ekinnakuwaza bunnakuwaza it makes me sad kwe kuba nti ddala ddala bali kye balowooza nti tuli galibu kituukirira n'olaba abantu nga bali galibu muyige abantu okubagamba ng'ebigambo ne mubisomerako ne mubaasa ne mumanya ebina bivaamu ebiwanvu kye muva mulaba wano wiiki emu nga muvuma muzaata wiiki ey'okubiri nga mumwetondera ama muzaata tusonyiwe ffe twali abakyamu tubadde wano tulina abantu bano bafulufiga baani baani
avuma abanabi abakulembeze bamwe ebigambo ebisinga y'obuvundu nga yekwese mu kulimba mbu awagira Kyagulanyi. Yali tamuwagira. Tosobola kunoonya kalulu ka Kyagulanyi nga bw'ogenda owemula ensi n'oyogera ebigambo byonna eby'obuwemu omukazi ng'olowooza n'okulowooza ky'oba ebigambo abikuŋŋaanya atya mu buwemu mu buvundu bwabyo najja n'abyogera ku bantu. Eno ng'alimba nti olwo okukubayita okuwagira Bobi Wine. Kati bwe yamaze nga mukama we yamutuma mu firu lyamwagala mu nnamba ndala tebakulima mu fulufiga yasaze ddiiro abadde wa Museveni all the time. Omulimu gwabwe gwe baali bajjiridde okukola is to isolate Honorable Kyagulanyi from the senior activists. Bamulabaze n'amaanyi ne ttiimu y'abavubuka ne bamanya nti bw'anaaba ng'alina ettiimu eyo ne yeegattako ffe bannabyabufuzi ababiruddemu omulimu Museveni buli w'anaatuula wajja kuba wamwokya. Kati ne bagamba nti tulina okuteekawo oluyombo okusooka kwa byonna. Oluyombo olwo lutuyambe one to collapse Besigye, two to isolate Kyagulanyi. In the end Museveni abeerenga y'owaamaanyi ennyo. Kati ffe ng'abantu abaludde ebyobufuzi tubadde tubiraba nye okujja wano tubibagambe nga mwogera ebigambo bingi nnyo nga n'ebigambo bye tunaabagamba eby'amagezi temujja biwulira. Waliwo omuntu eyanjigiriza ebyobufuzi yaŋŋamba bw'obanga olwana olutalo ne bapiiza nti mu nsi etaliimu bantu bali civically competent obalindangako obeera patient obalindako. Kati tubadde tubalindako n'abalala bangi era abatannakitegeera tukyabalindako. Kakati olw'okuba ffe tubadde tubalindako abantu abatasaana kwete kubeera mu maaso okutunda kandidaeti asaanira kufuga ggwanga mwami Museveni n'abasindika ne beetooloola kandidaeti ne batandika okuvuma buli muntu naye ng'ate nabo si baakuwangala naye. Kakati ggwe ng'oba ndabye wano omuntu n'aweereza mu bannamboze lwaki temuwagira muganda munnamwe? Muganda munnaffe yalwa. Mukulu Bobi Wine talinaayo bisaanyizo birala ebirungi eby'okumwogerako okugyako ekyo. Okikakasiza ddala nti mu ttiimu ye talinaamu bantu batali basajja ba wano mu Buganda era nti abantu abo era ddala tubeetaaga. Kati nze bwe mbeera ne Besigye ŋŋamba muli babi muwagira Omunyarwanda simanyi muwagira omuki? Tusobola okugamba nti nno tunaakolayo kampeeni yonna yonna ku kandidaeti Kyagulanyi nga tewaliwo bantu b'amawanga malala eba egenda tutwala maaso. So abantu abazza olutalo luno emabega be bantu abaguze ebyo ebikolebwa ba cyber goons ba NRM bajja ne beefuula nti bawagizi ba Besigye ne bavuma aba Kyagulanyi ne beefuula aba Kyagulanyi ne bavuma aba Besigye ate mu abamu ne mugoberera. Nina mwannyinaze gwe bayita Dr. Bwanika. Dr. Bwanika yamala emyaka ebiri nga buli lwa mukaaga agenda ku CBS n'ayombagana ne Dr. Besigye era ng'amuvunaana ekintu kimu nti si Muganda era ng'agamba nti gavumenti eddako eteekwa kukulemberwa Muganda. N'atuuka n'ogamba nti ye yewa people power. Bwe natandika bwe nawona ku bulwadde ne nzirayo ku puroguraamu eyo nga buli nnaku ku puroguraamu eyo aba agimaliriza ng'agamba bannange ntumira aba people power high command tusisinkane mu ddiro wali ewange we tutuula. N'akuwa ekifaananyi nti no Dr. Bwanika ono muntu munene nnyo mu nsonga za mwami Kyagulanyi nti era amwagala nnyo era ali kaweefube wa kulaba ng'Abaganda be bafuga. N'ateekawo ekirala n'amala obudde bungi nnyo nga buli kaseera naddala ku nze Nambooze ne Erias Lukwago ng'atugamba Nambooze mujje muwagire mangu Bobi Wine. Nambooze Nambooze ne Lukwago muli baana balungi Baganda mujje muwagire muganda munnamwe muve ku musajja Besigye oyo mubi nnyo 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 nnyo. Zolaga omulungi tezirwa
nga munaffe Kyagulanyi agwa ku buzibu nga bamusiba. Naye tukola ng'abantu abategeevu nga tugendayo okumukulisa ekkomera. Obusungu Bwanika bwe yafuna bulijjo agamba nti atuyita kugenda mujje mwegate ku Bobi Wine. Lwe twagendayo obusungu bwe yafuna. Era ebbanga lyonna ng'agamba Dr. Besigye va mu kalulu olekere Bobi Wine. Mu magezi ge yali amanyi nti kyayogera kizibu tekisoboka. Ng'alowooza mbu ekyo kinene nnyo tetusobola kikola. Munnange Bwanika kasita yategeera nti ttiimu ya Besigye etuula ne ttiimu ya Kyagulanyi bateese butya omu bwava mu kalulu alekere omulala. Bwanika n'anakuwala nnyo. Ekitegeeza bulijjo yalinga atugamba mbu nno awagira munne Muganda munne era ffe tuli babi banamboze nga sikyategeeza ng'alimba. Kati olwaleero mbeera naye ku rediyo takyatumira People Power. Bwe tuba tumaliriza takyagambako nti bananga ba People Power tusisinkane wano kati atumira DP Group. DP Group ekulemberwa ani? Norbert Mao. Era obubonero bwonna bulaga nti Norbert Mao ayagala kwesimbawo ku bwa pulezidenti. Kati ate Bwanika gw'awagira. Kakati Norbert Mao Muganda. Ekitegeeza kiri ekya Buganda yali akyekwasa bwekwasa. Si kye yaliko, yali yekwasa kyekwase kufunirawo bigambo byatuvuma. Engeri gyatutabangulamu. Kati munnange obudde webukedde ne gamba abantu baagala honorable Kyagulanyi ku bwa presidential candidate kale ka tukiteeseeko tulabe bwe tukikola. Awo nalabanga ekiseera kye kiweddeyo emisinde era kati obukyayi bwokka bwalina ku People Power. Takyasobola wadde okuyisa ekigambo ekyo mu kamwa. Ayogera pulogulaamu n'amalako ne mutunuulira bwenti. Kakati buli waba amaliriza pulogulaamu ng'atumira. Aba DP Bulooka bannange mbatumidde nnyo tusisinkane wali mu kafo kaffe aka bulijjo. Era kakati aga banamboze mwava mu kibiina kyamu ne tumala tuddayo wali ne tugamba tuutuno tuzze bannange bulijjo mutuyita aba DP tuutuno banamboze tutuuse. Aha tutandikire wa atojja kuwulira abasajja ababadde batugamba mujje wano mu DP ate nga awo badduka wongolo ne DP bagikyawa. Kati nno n'olwekyo fe abantu abamu ebintu bino ebyobufuzi tuli bakulu. Okuwagira Bobi Wine tekitegeeza bakubire Besigye namboole baagala omutta oweereze ku social media bakube jawo katembawo simanyi biki enja bajja kuba Bobi. Bwe bonna olyagala omatiza abantu nti Museveni bw'aba atulugunya abantu baba mu katemba enkya bajja kuba naawe owuwo. Ate mu byobufuzi ky'owaayo kye kikuddira bw'oba wasigayo obukyayi nti n'abantu bwe babeera bakaayana olw'eddembe lyabwe poliisi nebatulugunya gwe obifuula nti nno byakusaaga n'oba mookinga n'obavuma naawe enkya bwe kinaaba ku gwe bajja kukumookinga. Nawulidde wano ennaku nga ndaba omwana ono gwe bayita Zulayika Nalukenge era njagala muntu yenna amanyi gy'abeera anyambe njagala genda kumulaba. Omwana anyumya ebintu bye baamukoze ebintu ebibi ebivundu ffena bannayuganda be tulina okukwataganira awamu tulwanyise mwe ate muli ku ntalo za kutugabanyamu muli ku serefeti ekifo ky'okwolekeza obukambwe abasajja bali kati bajja kunona ng'omuomu bwe banona abakyagulanyi nga ababesigye mudde mabega nga museka bwe banona abeabesigye nga abakyagulanyi mudde mabega nga museka. Ye Museveni nga olwo agenda nga yefuula ekitalo ng'akuŋŋaanya bano ba idiot si bonna bonna abali useful at this time they are useful. Olwale kati baamugaso eri Museveni bw'anaamala obakozesa nga bafuuka useless idiots kakati nga Betty Kamya only yesterday she was a useful idiot. Olwaleero kati useful idiot yafuuse bukyamaani na kusaasira Betty Kamya yanafuuka useless idiot. Nalabye wano gundi ng'akaaba Uhuru bannange Museveni n'otanzijukira nze kyamaani wa ghetto biki biki
You were useless idiot. Please shut up. Wakiriza nebakozesa against the interests of the people of Uganda. You were useless. Kati kiriza. Era togenda teri kumwena by idiots. Teri kumwena amanyi Museveni kyaluubirira kukolera tasobola kikubuulira. Kati kusasira nawe kuba akafaananyi. Government esobola okutikkira omuntu nga gwe oba senior president's advisor ebeerayo. Olaba ne mu egos gy'oli gw'obadde ogikulira simanyi muki bamwita diamond. Kakati gwe tunuulira nze nina mwanyina zoono omwana wa wano mukono bamuzadde wano tukulidde ku neighborhood muto wange bucyamaani ne kakati gwe bobeera ne gavumenti egamba nti gwe bucyamaani oli envoy gwe tolaba gwe kyokyokka tekikumala okumanya nti eyo gavumenti nfu kiringa ng'omuntu bwanajya nangamba nambooze nkwagadde kakati gw'okulira eddwaliro ly'e Mulago. Kikiwali awo mba neetaaga omuntu okuva mu ggulu okumbuulira nti enoga abakuwadde ekifo basiru balwadde ba mitwe tebalina kalungi ke baagaliza abantu oba kakati nze nkulira nti eddwaliro ne bagamba nambooze tukwagala nnyo gw'oba olongoosa omulwadde oyo nga sisomanga ku busawo sirina kye mbitegeerako ekyo kyokka kyekimmala okutegeera nti bannange nono wendindina bantu bakyamu olaba kakati nze bampadde buno obuvunaanyizibwa so you know basebo ne banyabo njagala nkoma olwaleero mbadde obudde obusinga mbumaze nga njogera ku self hate mbi olutalo tuluzeeyo ku mulabe amaanyi gye tuba tugamalira n'olwekyo ne bwe tubanga twagala climax ebeere mu 2021 tulina okwetegeka kati okuteekawo embeera enereetera mwami Museveni n'amagye ge n'akakiiko k'okulonda okulangirira omuntu omutuufu awangudde akalulu nze mmwe bange sijja kukoma kubagambako nja kujja nga ano buli mande mbagambe ebigambo bye tulina okukola mbagambe ebigambo bye tulina okukola saagala kutuulawo nejjuse ne ngamba singa nabagamba kati mbagambe muve ku selefeeti muve ku negative energy amaanyi gonna tugoolekeze olutalo mwebale nnyo mwebalire ddala.